o nze waswemane mugebareko emukwasaganya mwebakutuwakadde kamwe mukola omulimu gwamanyi bagalanyorabatumiddeko bantu bange asuubiramubulungi emera okuba na nobyenyina ubakolera okukbnanawemuyuiobulamu tmbunbkokyabyona nti katandikireko kunsonga sidi yabanaffe waliwo obutakanya obuli wakati wa bobi waini nmutowe amanyikidwanga omukulu mik win obutakanya buno buvuddewa obutakanya buno buvudde kukubeera nti mik win yasaba bobi win asikire ye yasaba asikire ekifo kya bobi wine ekye cyadondo east nti bobiwin wagenda okuva mikin agjewo nga mp era twakuuliwo nga yesudi yamigalidemuawo katono Ntia, okwe sudia, kwa ita sudia e, wakatonu, nti okwesudya kuba itasud ya emigalo demwe yesudiyamukkaawa akatono nti asobole okubanga ekintu bakimuwa era nakikangakangamuawo ajukira president geto gladiata bobby wine tagenda kudda ku mp agamba ayagala nti ebenene eri waggulu wali mugitegereryo mu state house kati nga abantu bana babuza ani gwagenda okuwandakoedusu ako mulenzi omutono miki nti banange ngeja nti nze muto wa mkuru mumpe nange ndiye oba nange ne yagale obwekitegera ekintu supportinga nga? ngageza kumugama ngabo abo mulembe om people power bageza kubanga balwa anyisa ekintu cha nepotism nepotism kino muchimanyi che kintu cho kubanga tukwesabe nganda abakonda be mikwano mu kintu kino aga marchina wali kachitia nedda katufunye omutumira adde mu chifecho ah okusinza kugafu tukwe kagama ati

nongaatwatwatwaliye obumantaaf okitegeera uuulambugaamunain ntu ibyakumatala toja kukitulamu katufuneetutekamu at abakola ki abasinga do ekibuzo think this guy was fit for this position nga psition na yali fit bobi yali fit nyo for for mp membepanwacad as omukulo enabikoze mubirabye ebintusibyakweyogerera nti ate kino kiri sibyakunyonyola buli kimwakkoze agenda okuajagala entebe nga mutufu ajagala okitegeera so n katibikiwainiwawe ebintu byabandiwagonilankakulembra yadeo

musajja ali mutuufu nyo ekifoy tureme kijajamya kivamu bwabi wain mbwayte kyaddamwani mbumiki waini ojatulekamu kulwe ojatulekamu sokaogende kubwa loc otufuga e myaka egi bona omwalo ojengaokuliride osinzekaf nzewaswman